Bwetukomawo. The prayer for those who are in the distress, like our countrymen and women who had landslides in Bududa recently. I'm happy with the work you are doing in education. Singa tutambulira mu daire iyo kiyamba kubanga umuislamu wa jamaata Ahmadiyya talina betu kwenyigira kwekalakasa oba mu bwegugu asirikale baagereza bamuleeta bamutuusa wano netuleeta omwana omwana n'amulumiriza nti yono yatoroka nga tebalama kutukwasa oli bajja n'omusibe ne batandika okuyingiza omusaawo tebatutegezezaako oba poliisa abadde ku kawunta batukunga omusibe kubanga yabane naye nabo kusaidde eri nga bano bayingiza omusango ono natandika okutambula nga